Gaba clear bogena mu elective politics so ino budde woko mukola no vako no resigning no genda kati companies zibane ingole yenja ulo wali wabagama tino jakuda musa bokuda selecting but he opted not to come back he opted naga nedda kangene nkole bidala that was him ekwanga lifiridwa muntu chikachi okutwalira wamu bifiridwa omusajja omukozi sajyo muyiya mu art it's going to take us time okuzawo omuntu nga Kato Lubwama nze nkutambuza okuva ku Diamond Production abona ba Miss akisema kula bajira mu Diamond Production iyo by Eagles bona ba Fred Maiso eyo group eyo yabakade ya yabani bona Geoffrey Lutaya that artistic time yajira muyi nga through Diamond's production yaiya artistically abaana bonna bali mu theater kati in terms of theater baze through Diamonds Ensemble bogenda mu comedy all along group eyo na yunayune zeka ebibadde ebiseera ebyo eze lwakato nga ntife tubadde ku Bat Valley nga tutoba okuyigiriza abantu but he was one person ayagala nnyo ku inspiring abaana abatona ddala nga theater yagiraba walala yinga gambira ntwalinge makeringa ganti nze tugende tusome ebintu bino eno industry take ukola era we are not disappointed twakola company nga tuna company we twava ntu ganti kole company ne nkola free talent ina kola Diamonds Ensemble ne tumane tukola free diamond ngazuna zikola and we worked so zanti omulembo gwa fogo gutambuliza theater wali wachasobola gutambuza nga butwa gukola but because yali na foresight yacho yali ayagaliza ng'amanyi okuyiiya kato muyada amanyi nnyo okuyiiya mu theatre tuba n'ebyenjawulo kati nze nyinza okuba nga simanyi kuyiiya nze ndi mutendesi kati ate ye nga muyiiya ate nga muzanyi Maria muwandiisi ate nga mutendesi buli omu aba nequality yakyo so ye ate yalina rare gift eyokuba nti amanyi n'okuyiiya ennyimba ate n'okuzitendeka n'okuzikuba nga n'ebivuga amanyi obikuba Bwana mulugendo lwa art ingabo lusigadde esaawa zino ng'omugenzi agenze omukuba yiya abakugu betulina lusigadde wa ekifaananyi tusigadde mu kiriwa abaana abato we bali bajja kutambuza ideals ne values zabalesi zalese mu art ne batendese they have all the qualities to move art to a greater level atendese abantu bangi nnyo abayimbi bangi nnyo batendese abo naba bakabani ankume mugezi naye nabana abaliwo kati abala bangi nnyo kato yabaleta tumaliriza abalabi ba BBS final nabawuliza abakyabasa okutwalira wamu bugambo kibwenzo balekera mukaseera nga kano akokunyulwa nebaza Katonda olw'obulamu bwa Kato Lubwama nze I normally celebrate the life of somebody great ngoyo nebaza opportunity Katonda gye yampa okuba naye kwanze Katonda Uncle Abbey, being given a good job, ne programs za Fendela anga with Zinabazita. China would together Sulaman Bakubo Brown. Never to sing up with a cattle of my mother called a comedy, Magala in your Mula. Yes, of course, jokes below the belt himself sing as a single colored rabbit. I've ever seen Uncle Katonga below the belt in England, one of Mutalia. That's what I think again. You call a joke, Miss. So a lesson is in your uncle by get the kubantu by same mikono j. The likes of Maulana and Rain when it comes to comedy. Abana Beba Nasa, Bakabite on Zubeda, Banji nyo Nadala Abana Ababa de Kuro theatre by same mikono j. Binji nyo, nendo za lesson ye diem we katonda gwawa dom ksani wabata na kwa sabu yinza kubeda bo. So ina woyam ye koda lokubanga na yaso bolo kuria. Oba gofu bakulanga balala bafuma go sigale Orutambula mu ba celebrities Ewasa na comeback seed